maaso n'okuwagira ekyo kyovola bembeera yonna egaze naye egaze lwaki egaze kutandikira waka mu maka gaffe kati ne tulyoka tuweereza eggwanga abantu era ne kusaawayo wenjogerera tuli mu kudingiza abakulembeze mu gavumenti mu system abayaga ababbi ng'ate mwe bamu bugamba ti gavumenti tulwaneko oba tuyambe ku kya corruption babagamba muyingize abakulembeze abovunanyizibwa abagenda obateeseza muyingizaamu bakulwana bakuba mayinja kati nono kyaba okuvuma olwali eggwanga lino tuliko ekikolimo era Pastor Senyonga ne madamu we basabe n'ekikolimo kiri ku ggwanga ekikolimo ky'okuvuma abajjajja abatuzaala abazadde baffe abantu abakulu babonaabona obaddeko ku TV oli w'amawulire batematema walaba omuvubuka yakwata emboko n'akuba jjajjawe ng'akuba ente ensi egwenyuse ababuulizi b'enjiri badde ku mulimu gwabwe ensi egwenyuse nti n'omukulembeze w'eggwanga bamukola bati n'omwana ali awo awulira kati omwana agenda kukula ng'alaba ki tugwenyuse mu palamenti abazeeyi bwe bayimuka okwogera abo babazza wansi ng'abatalina mulamwa kati bw'oba tolina jova wajolaga bw'oba osobola okulaba nga abazeeyi abakuzaala obalaba nga abataliiwo kati gwe endagaano enkadde eriwa ekutwala mu mpya obulamu buliwa. Okay, well, talking about abavubuka abaganya okubeera nga basekitiibwa mu bakulu mu bakulembeze abakuze mu myaka n'ekibiina kyo ekya NRM as we speak mulabika ennaku zino musula temwebase Uganda erina omuvubuka omuto Robert Kyagulanyi Ssentamu amaanyi alabika galeka gamuwaga abasuza temwebase fe nze ng'omuyekera ekisobola okusuza nga sebase nga Kyagulanyi alina emmundu awo sinyiza ogamba temumutidde ate otya kyo omuntu alina emikono nga gwe omutya tibi bintu fear abantu abagezi tebadiringa mu kigambo fear is an attack ku bwongo kati gwegala nga ndiri mu attack y'obwongo fear bye bintu ebiva ku fear stress depression madness kati gwe wombalira kati nze sitya Kyagulanyi nze kyenalibadde ntya amaanyi galina gali mu bigambo ebigambo bwe bituuka mu bikolwa tebirina golooza kaakano tumanya abantu bangi ku nsi ababuulira enjiri naye nga mulimu nga si kuyitibwa era nga nekyakola bwava wayingira mu bbaala oba ayingira mu ssabo naye nga obwedde asomesa ffe tunoonya ekikulu nti omukulembeze ono ajja alina leadership mu ye awo tulyoke tutye tugambe nti owange oyo omusajja alabika byagenda okukola bigenda okuchallenginga ebyaffe mubaka wa parliament naye omuntu okujja n'ogamba nti okangaani bw'ogenda Kabale Mbalala Masaka Gulu Kitugumu abantu bakola waliwo nejuze eyambuuza nti omuvubuka yaani let me tell you ffe tetulonda kubanga waliwo ebigambo kyovola ne basuula kapa mu nyumba yo ng'ogizimba munna egenda mu maaso n'okuzimba kapa tekuyimiriza okukutiisa ffe tetutya mbeera pulezidenti wange yaliwo mu mulembe gw'Obote yabifeesinga n'abiraba naye yakola withdraw n'agenda n'akomawo n'abajjako agenze Bugiri Kyagulanyi n'abawangulirayo agenze mu Arua n'abawangula agenze mu by elections ez'enjawulo candidate gwawagira n'awangula ayina bamemba parliament bameka n'ekirala kambuuze mukulu Kyagulanyi yeewandiisa ddi kubanga tumwogera naye nga tetunnamanya obajja kubanga tuwulira wali 3 abajja ye wakumeka ye yagezaako n'alaga ekikulu mukulu Kyagulanyi kyayagala omugaano ogenda okwebuuza ku ate abeewandiisa bonna beebuuziza batya oyo mwana si mwana omu yazaalibwa n'abalala kakano kyenjagala olabe nga tonnaba kwekweka mu kateni Kyagulanyi ekyamuinstigatinga n'ekyamuleetera Besigye okumumentalinga yali amulaba nti engeri gy'alimu obuyagayaga tatya ajja kumuyamba ku defiance engeri gy'alinamu obuyagayaga nze njogera kubanga nina evidence nze ndi mukyala mukulu sikyakola losi ndaba bulungi bw'oba onywa enjaga ekitegeeza obwongo bwo bulinamu obuzibu kyova olaba totya kubagamba nti ensonyi yazeesanguza ajja wholesale kakati nno oli ne munne naga nti ono yanasobola
kubanga ekyange ndabika mu bukulembeze sijja kujjawo gavumenti naye mu defiance ku mulembe guno ogwa 40 abavubuka bangi ate abangi bali abusingibwa mu ngeri nyingi mu myenge mu njaga mu bintu bingi nja kusobola okufuna abantu abanasobola okuleeta violence mu ggwanga turesistinge tukimalire nga kiri revolution tuwambe mu ngeri eyo era ojjukira babajjanga tujja kubanga Sudan tujja kubanga Libya ebitwabiraba naye ekintu kyo kiganye wekituuse banyiga epesa wanawali balabanga security eyongera kuba tight kati kyekyo kyoba otugamba kubanga nze zijja kumpeewo kuno ebigambo byenjogera ndibikolera embalirira si byogera nti mbuulirammwe kakati bwemala okubuuliramu enzireeka neebake ndituuka mu maaso g'oyo gwenzikiririzaamu aliŋŋamba nti ebigambo bino bye wayogera webyogerera abantu bange bonna mu ggwanga lyonna lwaki wayogera kino ekyakosa abantu bange kyova olaba nze bwenzija nzija nnumba kibi kubanga ekibi kyekikulu era ne bwe kiba kikwata ku movement nkirumba abavubuka be basinga obungi mu Uganda as we speak and loyalty yaabwe erabika eshiftinze evudde ku mmwe batwazirwanako baani nedda ku bavubuka abato and they seem to see light in Robert Kyagulanyi bo balaba light mu ndaba yaabwe nga bwe naga nti endowoozayo naye ate endowooza ejja kubeera tested obuzibu bwe mulina mulowooza nti bwe mba ndowooza nti nja kuwasa omukyalo omweru nja kutambula mugayitawo tugende there is a process tusobola kuŋŋamba ti njagala emmotoka kanyingire mu Bank of Uganda nsule box ya senenge nengula emmotoka there is process kyova olaba ekyokumwagala kiri fine naye ogenda ekyoyagala ekyo kigenda kubeera nga kiteekebwa ku munzaani kiprovingibwe n'abalala bonna kubanga Uganda tuli miliyoni 4 ekituleetera okuwangula n'okubanga tusobola okuteekawo enkulembera esinga obulungi kwe kulonda gwe noba ne9 nze nembera ne10 mba nkukola ki tolina wala amaanyi ga Kyagulanyi sigalabawo nze amaanyi ngalaba mu bikolwa sigalaba mu bigambo nanti ebikola nkubuuliddeko ebimu wagenze n'asupportinga ebyo si bikolwa era sitira ebyo bigambo kubanga ne beyasupportinga ne bajja omanyi waliwo ebintu ebimu njagala kueducatinga bannayuganda waliwo olwowulira ngo njagala kukyogera abatuwuliriza mwonna mukifune mu ngeri gye munaalaba obwo oba omuwala omuto ng'oli mu adolescence omuvuka bwakukwatako amasanyalaze gakukuba ogamba ndooza kyekyo ndooza yoono kati n'oyanguyiriza n'otamanya nti ezo chemical zigezaako nazo okwefoominga okufuna direction bwe noozimisdirectinga olubuto n'olufuna kiba kitegeeza nti kyokoze kituufu oba decision gyokoze so kati n'abo abayingira byebyo excitement naye excitement erina bwetwala Uganda n'abamuwagira n'abamusuusuuta bakikola lwa excitement n'okufuna naye nga tebalina values ze bamulabamu tebalina banoonya bwabayitira kyova olaba kati ekiri mu kampu ya Kyagulanyi buli lunaku abaana basiba nabo batunda ki information ne bwasula nga akunadde tumanya kubanga it's about money it's about money mubagulako information buli customer ne sente n'omuyita akubuulira ne bwe yasuze why kubanga bo abaana kagwirawo baagala byamangu bongo bwabuyisenta ndi kubyamangu singa mwe mbadde bulungi tebaali badduseeko tulaba abadduse mu kibiina kyammwe bawulirako ddala n'abamu ku bo nga bamaanyi baani nja kubuulira eyali super minister secretary general w'ekibiina omulamba John Patrick Amambabazi n'agenda atulabye ku Gilbert Bukenya professor yali vice president mulamba n'agenda atulabye abaka bamwe aba parliament ab'ekibiina kya NRM Barnabas Tinkasimire wa Buyaga West tulabye mukwano gwange Patrick Nsamba Oshabe Theodore Sekikubo n'abalala bagati enough is enough Kyagulanyi gwe tulaba mu future abamu kubo njagala kubanga ekintu kino nkireeta mu ngeri yonna bannayuganda gye banakitegeeramu njagala kutandika ne Mukulu Mbabazi Mukulu Mbabazi teyava mu kibiina kya movement kubanga kibi kuba kyekyamulera kyekyamulaga abantu kyekyamu obwa prime minister yavaamu kubanga naye yali ayagala kubeera president bannayuganda abatulaba buli muntu alina ebirooto movement teriiwo kugaana birooto by'abantu naye nga bwe nabanyonyodde ebirooto birina okubeera nga bigesesebwa Mukulu Bukenya myaka 2 ali mu system era olaba bwe yagudde oba bwamaze okuddibwa ebbali era awulira nga ayagala dde kubanga ekyo ekimuzza okuyitibwa bannayuganda okuyitibwa kintu kikulu
gwe tosobola kubeera doctor at the same time nobeera kino omaliriza ofunye kye bayita political depression political bondage nga buli ssaawa olowooza yekkubo lyokka kubanga wabula tetulina basikikubo ne baani bonna tewali n'omuyagamenyiza enzira mu kibiina kino batagala lwaki tebamatidde gwe tomanyi nti bw'ozaala abaana naye lwaki tetuyigira ku nsolo kale ensolo nga eri mpologoma eno mpisi byonna bisolo biri mu kibira kimu naye nga kimu bwe kiba kiyiga ekirala kwe kiriira abantu b'ebyobufuzi bano oba betugamba abagenda badde eno baba tebamatira kubanga omuntu atamatira ne bw'omuwa ebyenkanawa asigala wankawanka kati njagala kubuuza abo bonna b'oyogedde babayambye eki sekikubo baani bonna boyogera mubadde nabo mu NRM nakati bakyalimu Bukenya akyalimu Bukenya mwali kubatagambanga ye bya Bukenya kubanga omuntu anywa kutwenga ate nga akuze biyitira olusi ne biyitira n'agandi nze mpagera omwana Kyagulanyi nitulabira ddala nga obwongo bwo bukoye kuba obwongo bukoowa singa obuteekamu omwenge n'obuteekamu kyakala mungi nabo busitula ekizitowa so tusobola kuga nti obwongo bunaabeerawo nga bukulinze nabo Mukama yabukuwa ni limited time okubukozesa ekituufu kati bw'obukozesa ekikyamu bukuddiza kikyamu nolwekyo nze ndowooza abakulembeze bonna ate agalaba alina emyaka kimeka waliwo obudde bw'okumanya ekituufu nze mukulu Bukenya kasita yatereeza omukono ng'ogwa muzeeyi n'ateekako enkofiira n'akyusa enjogera namanya n'obwongo buli active mu ngeri anti obwongo bwe butebo butandika kasita bukujja mu kifaananyi kyo ate bwajja okay so kiki ekibadusaayo tewali yadduse baana birale bali eyo batekinze kava banoonya banayingirira okudda mu parliament kubanga bamanyi nti eno baakosa there is nothing like that leka twogere ebintu ebiriyo abantu bonna n'essaawa zino ababadde mu FDC banoonya walawo okuyitira it is a political animal game banoonya wakuyitira lwaki tebayitira mu FDC gye babadde bawagira kati mukulu besenga bamulese bwerere yekka lwaki okay Kyagulanyi tumulabyeko nga bwe twage nti ayagala kukola consultations agende mu bantu ayogere nabo used your authority your powers nga NRM nga bali mu government ne mumulemesa akolenge abalabe banga temumutya lwaki bakola okumutya tetwagala hooliganism tuli bazadde tumanyi omuntu akozese bitamiza kyali tumanyi hooliganism eyinza okukosa abalala batakirimu gwegala kungamba nti Uganda ekuma Kyagulanyi yekka ne group ye Uganda ekuma buli munna Uganda agirimu gwe bwolowooza nti oli above Uganda then you go to Kenya ne wano Uganda fenna tuli wansi w'amateeka g'eggwanga lino gwe tosobola bampe kino kubanga ndi w'amaanyi galiwa oyinza okera kumakya n'otula mu studio muno n'otandika nayika 10 ez'akasooli nina ente 2 kumakya baga nti tuwe ente 10 oba tuweemu owa nayo we should stop words without works because ebintu bigenda bibiri yogera ate kola Kyagulanyi mutabani wange baba yagala kukuyingira mu byobululu asooka abeere rehabilitated ng'omuntu kubanga abantu bangi bava mu mbeera ne bakyuka nze ayogera nammwe nali mukyala mutamiivu era saagala omuntu abeere agali lwaki ava nze kaneweko obujulizi nali mukyala mutamiivu nga nywa omwenge nakati ssaawa zino nga mpulira kyekyokka ekisooka ndowooze naye bwe nalaba nga ekintu kino gye kintwala mu nzikiza ne ŋŋamba asobola okunyamba yaani Mukama sikyalina muzadde anaŋŋamba nti weeka omwenge sina mbeera yonna n'entiisa sente nsobola okuzeewa kati kiki ekigenda okuntaasa nenzikiriza Kristo ng'omulokozi wange nanyamba nanzikya ku mwenge nanyamba nanzigula amaaso nandaga ekituufu kati ndi wano nzimba ggwanga lyange ne mutabani wange Kyagulanyi asobola oganayo manyi nina ekirooto naye nkoze nti okukituukiriza kansooke nve ku bino byonna byendiko nsooke mbeere rehabilitated ate rehabilitation entuufu ye Katonda bwe naava mu ekyo then ndeeta ensonga zange mu kiseera ekituufu yaleta ensonga ze bannakyaddondo yakola kisembayo teyakola kisooka asooka abeere rehabilitated kubanga Uganda tebamulinamu confidence naddala bali lit singa tebamulinamu confidence bali badde bamulonda bani okubeera MP tebamulinamu confidence bali badde bamuwagiranga bwe tulaba abamukuŋŋaanirako ennyo ku kesti eyo okugenda mu bukulembeze bw'eggwanga kati golaba ekitoogo lwaki kireeta obuzibu okukitema ku nnyanja emirambo gyerimu kuyitira era kyobola abatema ebitoogo bakola ensobi bonoona amazzi gaffe kakati nno olina okumanya nti embeera ya politics yaleeta okuyitira
tinabatasanira n'abasanira bonna ne bakola ki ne bayika mu nyanja tasanira ngamba nti embeera eriwo ya democracy erese kakica yenna kubanga waliwo nayimirira ku TV nagamba nze mumpendyemu ne bamuwa ekintu kati buli muntu omuwulira kate ng'ayogera nti nze bwenfuna ssente zokka ze zibulako nkuba akalulu oba mpangula akalulu kati gwe olaba nga bagamba nti abantu bwe naabakolera bajja kunjagala bampa akalulu okay mukyala kyakabale kambuuze oluguudo luli wali mu mutabani wange gyabeera ebbanga lino yonna emagere nga tebalukola ekyamutwala ku lobingira batuuze kukola luguudo tebamutwala nti bw'otuukayo owomerwe olobereyo ojjukira oba lobinga mmwe abalina okukola ne mutakola ate oyinza okusaba mulabewo gweoyinza okujja n'ogamba omulabe wange mpa bwe buzibu nti gwe ebintu obyagala mu ngeri ekifuula nnenge oyagala kukulembera bantu ate omukulembeze ate era n'abazadde tugezeeko okutunuulira ebintu bino nti omwana bw'atakula n'abazadde kumumentalinga nakyo kizibu kati n'olwekyo omuntu ono mukulembeze tusuubira nti alimu okuyitibwa okw'obukulembeze oba mu kuyimba oba muki naye ali mu confusion okay ova mu kibiina kya NRM ezimu ku organize ekibiina kyammwe zalangirira dda nti Mwami Museveni agenda kudda nga sole candidate nga tavuganyiziddwa Mwami Museveni yekka yasobola mu bammemba b'ekibiina bonna okulembera eggwanga lino ate oba tosobola kuŋŋamba nti twetaaga emitwe ebiri kubeera ku muntu omu ffe twalonda ogwo mutwe no yasobola yekka anti bangi basobola kubanga tunuulira embeera munnayuganda gwaganyuddwamu n'ataganyuddwamu n'asoose okuwomerwa n'obikaawa luvannyuma bwali badde ozzaayo amasa emabega noga nti ono omukulembeze wa Uganda tujja kumwagala tujja kumulera aba akuzekuzeemu tujja kugonda kubanga obusika tubwetaaga ne waliwo avuddeyo mu kyalo kyakabala nti twaleetaze okuvuganya Mwami Museveni ne mubasibira ebweru ani akusibira ebweru kubanga nakugambye nti bantu basalawo so si muntu kusalawo kati ababasibire ebweru bwe baliwo bantu oba muntu bwe tulaba tetujja bufuzi ku Yoweri Museveni omwami tujja muleetere anga tufugire mu anga Mwami Museveni yes if you are not careful yes kubanga omuntu akeera ku makyanga ali bulungi ng'agenda kukola talina buzibu omuntu wakkuba oli mu kibuga okola ki ogamba nti thank you okola ki omuddiza bw'aba nga oli mwangu nga nze ndikuddiza naye kanga lwakulidde era nze njagala kwebaza Yesu ku mpewo kati Mukama yannyamba ebyo bigenze bigenda kuba n'okukulankula naye nga tetusobola kunteeka lugalo mu maaso ne siruluma kati golooza President Museveni kiti n'omuvuma n'ovuma abaana be n'ovuma omukyala we n'ovuma buli kimwetoolodde golooza oyo omuntu gobeera onyiganyiga ye tewali kisobola kumuvaamu kyovula okusaba ne baga muzeeyi tavuddeyo abaloko defense batukuba buli wavaayo ekivaamu ki kumuvuma kati nolwekyo bannayuganda nammwe mulabe kiki kyemukoze omwami oyo kuva dde abajjukira abamanyi Yoweri Muzeeyi nga musajja mukakkamu muwulize ebiki byonna ng'alwanirira abantu nga bwakyakola kati naye mulekeraawo okulowooza nti tali mu mubiri nga mmwe naye alumwa bwe munaba temugenderedde era kyova olaba n'ebireesa abasirikale okubakuba mmwe teyali ndowooza ye naye bye mukola bye bibazaalidde ki Mwami Museveni tavuganyizibwa munda mu kibiina ate mu kibiina ffe batwasalawo alime okuvuganya waliwo abaagala bajje bwe baba baagala bajje bwe tunaabawagira tujaga nti oke tumuteeka abalala naye kati majority egamba nti tuwe Muzeeyi ki solo candidate ate eddembe lyaffe so lwaki kitegeeza ki ku quality y'abantu be mulina mu kibiina kyammwe nti tetusobola kufuna bavaayo kugamba nti nze wende kuvuganya Mwami Museveni nange nsobola kitegeeza nti Muzeeyi Museveni ekibiina kya NRM kikyamulaba nga taata kikyalaba mugaso gwalina ate era kisazeewo bwe kityo kwegamba bw'osalawo okweteeka mu muguwa poliisi ekkubira kyembooko ng'ate weesalidde okweteeka mu muguwa eba terina nsonga lwaki ekkuba ensonga bweri kubanga etteeka bwe ligamba amateeka si mwe mwagakola naye etteeka tebibakkiriza kukuba muntu abo wetuga bakuba embooko nze nalabako omupoliisi ng'akuba omulambo bw'abalala bayigireko balabe nti okwetuga kibi era n'abaganda balina nti wetuga bakuyisa mmanju tibakuziika nga bantu mukyala kyakabale gwe omukuba mobilizers ba NRM tugenda mu kalulu 2021 why should Ugandans trust you again with power kati ekisooka Ugandans
okututrustinga n'obutatrustinga ye alternative yokka. Tebalina alternative yonna. Tebalina. Bannayuganda bampulira abagezi bakiraba. Omanyi ffe twogerera kati mu magezi ago agagenda okubeera tested ne gabeera nti gali proved. Amazima amatuufu tosobola kubanga oli lubuto nota akalema tikasita ngenda kuzaala bw'ozaala ekifu. Batwogera ku mbeera ey'amasomero etali nnungi, amalwaliro temuli ddagala n'ebirala. After 35 years, why should the Ugandan really say aba NRM tubongedde obuvunaanyizibwa obw'okukulembera eggwanga nga ebyo byonna tebinnaba kubeera nga bitambula bulungi? After 35 years, what is that new thing you can do after all that long? After 15 years, 20 years was liberating the Northern, remember, is part of Uganda. But we are tojako bitundu bila toli mulema Uganda sinema. It was Uganda 20 years yali the full Uganda was liberated. 15 years jukira twayingira wano nga ziri milioni 15 ez'abantu. Today is 40 million. 42. Kati golowooza kyobadde ofumbira mu ntamu ey'abantu milioni 15 kyofumbira mu ntamu ey'abantu milioni 4. Pulaani weeri kyova olaba nti tulinawo obuzibu bw'abavubuka naye nga waliwo amasomero basomye, universities mpitirivu abantu basomye, abantu bakola emirimu egy'enjawulo, abatalina mirimu kankutematemere ku 10 abatalina mirimu 30% abavubuka abaffe boononeddwa ebitamiiza, boononeddwa enjaga n'ebiddako. Era kiddayo ku bukulembeze bwammwe. Tewali muntu agenda kukulembera makaago n'amanya nti omuntu ali mu katoogo wali anywa enjaga. Never. Tewali muntu agenda kuyingira makaaga amanye mwami we yasuzanyidde walagi nga tasobola kulabirira makaaga. Let's go to reality. But tuba tunayamba eggwanga lino tuve mu byokusaaga. Kubanga this is our motherland. This is where we shall belong forever and ever. Kati bw'otandika okuleeta politics w'okusaagasaaga mwawo nze mba mpulira nga ekintu tekinyingira deep. Why? Olwaleero tukoze kubanga nze mmanyi nti edda bwe nakulira ng'ennyumba z'essubi nga zo mpitirivu. Bwe nakulira nali mmanyi nti emmotoka okugirawo ku kyalo tuvaayo ne tuyimirira ku busozi tulabe emmotoka. Ennyonyi yo yabanga mbaga. Ebintu bitambudde n'enkulaakulana. Abantu ne babeera bangi, challenges olw'emirembe mingi abantu ne bazaala, abantu ne banganga okugema edda tekwabangawo. Kati bagema omwana abaana bakula. Systems zonna esaanidde okubanga ziboostinga eggwanga okugenda mu maaso. Zirabwako njagala nkubulire mu mawulire aga wikisinga sate ziwedde. World Bank yali recommendinga Yoweri Kaguta Museveni ne government ye olw'ebyenfuna n'engeri gye bikutemu. Era yensi yonna yali recommendinga New York yali recommendinga Yoweri Kaguta Museveni okuba omukulembeze kwabo 12 abakulembedde obulungi. Nsi yonna. Kakati njagala ombulire. Abo baalabisa ki? So temina nteekateeka nga NRM ku bavubuka batalina mirimu. Enteekateeka etandika naawe. Yes. Abampulira njagala etandika nange tusomye. Lekanzireyo emabega. Nebaza Mukama nti byonna nabiyitamu kuba naliko omuvubuka. Nze nabumbako block. Nze nakolako butembeyi. Nze ayogera nawe bwenti bw'otunuulira. Nze nakolako restaurant, nakola emirimu gyonna, saakera ku makya n'embuuka. Nagenda ddaala ku ddaala. Kubanga buli lw'obuuka oddayo, oba oyagala amaanyi g'okusustaininga eri batogalina, oba olina okuddayo wansi. Kati abavubuka baffe, speed gy'abadde batambulirako balina kuddayo mabega. Si nkola ya movement naye nkola ya butonde. Tuleme kulowooza nti Yoweri Museveni Katonda. Onywedde enjaga akuteredde obutabika gye barehabilitatingira. Togenze. Kakati mbulira muzee ajja aleete emmotoka n'amagye bakutwale butabika. Please, let's face the reality. Bwe tuba twagala okutwala eggwanga lino mu maaso, leka tuyite spade a spade. Nze njagala nnyo mukimanye nti movement ne president wange tebaliwo okulemera ku bufuzi. Ne what is the alternative? There is no alternative. Anyway. So these people n'abavaayo mu movement okwesimba ku Yoweri already baba bakikoze. Let me give you the alternative. John Patrick Amama Mbabazi, once a super minister, your secretary general, former. Of course, at some point, I was a number B, Kumai Museveni NRM. That would have been a very good replacement and a very good alternative. But now you're going to have Ghana. You know, Mchala Mutabani. Bw'oba olaba wamwegomba koki.
tetujogere ku TV. Tuli wano tu educating. Oyinza oga nti mukyange namwagala nga muddugavu nge I love black color. So anyway nze kankikogerere. Ekyasooka oku attractinga gwali mukwana ebirala byajja biki luvannyuma. Naffe tulina lwaki twagala Yoweri Museveni ng'ebirala byonna tubiraba. Naye nga bwe tubiraba tulaba nga tebifitinga wali. Leka mbabuulire ebintu ebimu. Era nga bwe nalabye example Nyango ya mukyala Ochieng minister wa health. Jane Ruth Acheng. Omukyala akoze okuva COVID bwe yatandika. Kyokka bwe yakozeeko ensobi ng'alina opponent ng'alina kasimu nga bw'oga nti lindako kambayigirize n'amasula akasimu n'aweereza ekifaananyi. Paliamenti y'eggwanga mu kifo ky'okuteesa ku by'omugaso baasibye boogera ku minisita n'ekyokuteeka ku Actually. Paliamenti yaffe eyo gy'olaba yafuuka political whatever. Kati wano wenkugira movement ng'ekibiina turespectinga nnyo nze Yoweri Museveni ne bwatabanga ne babanga ye mwennyini oba tandabaawo batamanyi naye manyi Katonda eyamuleetawo ate manyi nti oyo Katonda teri amusinga maanyi bw'oba olabanga tewajja mufuzi wa buvunaanyizibwa lwaki Mukama maybe ategeka naye tekinnaba kuba ready tulina okubeera abagumiikiriza kubanga si ffe tuleeta omukulembeze wabula amuleeta abakkiriza mukimanyi nti ye Katonda kati oba embeera ekyatuleetera abayaga ekyatuleetera abazoolezole mulowooza embeera yeguumika ki bw'oba okozesa ebitamizi oba omutamivu ze nabeerako omuzoole nga tutamiragali ekikazi kizoole please allow me to express myself. Yes, express. Omuntu bw'abanga alina kya addinga ku ekyo aba tali nno mu public abantu buli muntu ekisege kitamivu evidence weri kati oba teriiwo nsaba abo babuulira nti mbalwayira bagende mu kooti nze njireete njiina nga ataddeko n'enjaga waati ku mumwa ate ensi yonna tekimanyi. Listen, bw'oba ojja kwogera mu studio nange kyakabaale manyirawo nti nze kagwirawo abantu bakyuka kati okukyuka natwala obudde eteekera ku makyandi bubu natwala obudde ate nga bakyanywa singa nkyanywa omwenge ne ntwala obudde ate bikola bakyanywa nakati ekintu okiraba ne wabeera ku TV ng'ava kikuba oba omulaba ate njukira ffe abaaliyo tubiraba. Ekintu ekiriwo kiri nti omukulembeze tannalabika we are still searching nga bwe tulindayo Yoweri Museveni atutuuse era bwana avaayo omukulembeze ani atya ffe tetwagira kapapula mu ggwanga lino nti kwata kapapula londa jangu okulembere mumanyi nti ekyaffe kyatandika kirina omusingi we have a very strong foundation era ne bannaffe abasigala ku lukuusi they are the signs of foundation. Kati tosobola kuŋŋamba nti tutidde ekintu okutya nakugambiddeyo nga tutandika nze sikirina mu musaayi. Kristo kyeyakola ekyaliwo nga nze nfuna obununuzi buno kyatwala n'okutya kwange sitya kasitamba amanyi nti ali nange amanyi nti mukiikirira mu mazima omuzindalo guno ogwogera ge mazima kati ebirala biba tebinkwatako ajja guprotectinga ajja gugabira. So bannayuganda abatalina mirimu bannayuganda bali mu bwavu bannayuganda bagenda mu ddwaliro nga teri ddagala bannayuganda bagenda mugamu ku masomero ga UPE especially mu byalo nga ensomesa yaago ya kiboggwe ba inspectors tebakyagendayo n'ebirala bano obawa nsonga ky'okuba era gavumenti yange gye nkulembera kyenva nsaba abatuuze mwenna abandaba muzeyi ne government ya movement mujongere kisanja basing on correcting the mistakes but not making the mistake based on improving on what they started not starting what they have not started. Ekyokwetaaga awo tukizaayo mu timing ya Katonda tuve mu kifo kye kitali. Let's be who we are tools but we have the owner. Oyo nanyini kutukozesa yamanyi obudde n'ekiseera ani atali yagadde kuba bulungi ani atali yagadde kutambulira wonna wayagala naye obudde bw'olinda n'omukkiriza ekimuleetera wasiwasi anoonye ebyamagero kintu eki butali bugumiikiriza kubanga buli kintu kituuka mu budde bwakyo and the right time. Kati ffe tulinda right time kubanga time si ffe tugikola. Kati mukyala kyakabaale olugendo lwe walitambulidde essaawa 3 bw'olutambulira essaawa 8 b'ennaku 2 osigala okyebala nti otambudde. Omanyi nti oyinza n'okutambula emyaka 4 ng'ate olugendo wali lutambudde ennaku 11. Lwaki tuva ku reality ekyaliwo
nga tetunaba nakubaawo ffe tukikyuse nkyakabale lunafuuka luyimba oluyimba ekyo kyemuze mwogera for some good time twasangawo eggwanga teriteredde waliwo kino nakiri you have had 35 years. Yes. We expected you to have corrected that and we move on as a we country. have had 15 years until the whole country So the 20. together. Kati the 20 eyo nakugambye byali bya kutereza north it is part of Uganda. Kati ne watandika ebyenkulaakulana bye bigenda mu maaso kakati nno naawe wooli bwebereremu olowooze kyokkola oleme kweyonoona bwongo obunakweyimirira kapito wo mukuume butiribiri kubanga omukisa ogunagira gukusange ng'olaba ng'era oli mwetegefu okugutwala n'ogukozesa